Omukyala ye yakwatiddwa akatambi ng'atulugunya omwana kkooti emusalidde. Ate nga ye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'atabuka ku nsonga za tribalism. Abantu bataano bo bafiiriddewo, Bruno K ne Athakayimana bo mbakuleete ttago n'agasinga waawo gw'oba olindirira ku Asha Media yuge kwalitoseetuka. Ngenda kubanga mbikutuusaako byonna mu bujjuvu. Gwena ya subscribe nga tweyanziza nnyo, tweyanze gwena tannabagina maaso obeere nga osubscribing. Ekigambo ekyo ky'olengera mu kkala eya red wansawo ky'okonako obutereevu, ogenda kubanga otwegaseko. N'oba oyina comments osobola okugitulikira omu comments section. Video eno gipereka like tweyongereyo. Tandise n'amawulire gannaku era nga bo abantu babiri be bafudde ku makya agaleero. Bano nga babadde bakumi ku petrol station emanyikiddwa nga as energy eno esangibwa mu Kira municipality. Ekigambo okuba nti abakumi bano babadde bagezaako okutaasa abantu abeekalakasa oba abakozi abeekalakasa babadde bagala omusaala gwabwe bambi era nga mu kavuyo kano mwe bafiiridde. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Ate emyoyo gy'abagenzi omukama agiramuze kisa. Hinga tuzeko saidi eno mwana mlenzi Kristo Panda havuddeyo munange nakiriyalinga eya ku bibadde bijja biyitingana mbu depression emutta banange ekivulu kyamusala. Agambye yes ekivulu kyansala naye ate tagenda kusiiba kwekyo ng'akaaba amabanja yamala okugasasula sota ina kimuteeka ku bunkenke. Havuddeyo n'abagamba ye banange mumujjemu ebyo ebigambo byammwe byemwogera bwe muyisinganya ku social media si bituufu. Ali bulungi nnyo era ku social media kwali akolera ddala. Ababe Kyagulanyi ne muninkini we Robert Kyagulanyi Ssentamu KL Bobi Wine bali wali mu ggwanga eri ayitale nabategezezzaako ki ekyabatutteyo olunaku olw'ejjo mu video zange ezi nabateereddeyo. Eina ye nga obuvananyi obwo bwe batuwaddeko olunaku olwaleero kwegamba bubadde kind of an inspiration abasinga obungi ne be tubadde tutamanyi nti balina abaagalwa batandise okujjayoko nga batulagako kapo yaabwe. Wayisiwa mu fumbiro obadde okimanyi nti alina omwagalwa munange yoyo omuninkini we bwato gwafaananye era nga amututeredde olunaku olwaleero wali ku social media Facebook platform ye. Nga tuze kwa saidi eno baba na Uganda abawerera ddala emitwalo na bebeetabye mu misinde egimanyikiddwa nga lotale cancer run olunaku olwaleero era nga gino gibadde wali mu kisaawe e Kololo. Naye nga emisinde gino gyategekeddwa n'ekigendererwa okuzimba eddwaliro eripya okusobola okuba nga munnange lino liri ku mutindo lijanjabe n'abalwadde nga munnange tewali kibateteeganya. Ate nga ye munnayuganda amanyikiddwa nga Doreen Kavaleva munnange ono anywedde mu bannakendo era ng'ono atikiddwa engule eya Miss World International wetwogerera kati Queen emulamba munnange naye nga congratulations obunaffe. Ate katukwagaliza olugendo olwo lubeere so soft and sweet. Omukyala oba omuwala eyalabikidde mu katambi nga atulugunya omwana owo yennyini gwe yeezaalira poliisi emukutte olunaku olwaleero munnange akatambi ako oba tonnakalabako tokalaba oba wammeme ntono gwena yagala okalaba osobola ogenda ku mukutso ogwa Facebook kasasanyedde. Akatambi ako kakwasizza abantu bangi obusungu era buli omu n'atandika okunoonya omukyala oyo. Omukyala oyo eyakwatiddwa poliisi n'abuuzibwa ebibuuzo kiki ekimutulugunya omwana we yennyini gwazaala. Yazzeemu kimu ti munnange depression ate nga bo ku batuuze bagamba mbu azenga akikola era nga bamuwoninga. Ne mugamba naye mama Precious okisusizza ffenna tunyiiga naye si bwetu tebwetubonereza. Naŋŋamba kati nze mukolere ky'omwana atawulira ne mugamba naye kati oyo omwana oyagala awulira atya egy'emyaka nankayiikira era nze nja mukuba nnyo paka wendi mufuula kyenjagala. Oga omwana wamukubidde ki? Wamukubidde ki? Dora, omwana wamukubidde ki? Busungu. Deyo nga tuzeeko saidi eno miranga na maziga abantu abawerera ddala bataano be bajjiddwa wansi w'amayinja munnange agabisse abantu mu kirombe ekisangibwa Gonja LC1 e Namulanda mu Kajjansi tawuni. Awo ekirombe ky'e Kajjansi ekyo abasinga obungi oba abamanyi oluguudo lw'Entebbe ekirombe ky'e Kajjansi mukimanyi bulungi era ng'abantu bano bambi baabadde bagenze kubeera nga basima amayinja abalala
okugachimayo era nga ku mirambo gino kuliko Nsamba Abdul ow'emyaka 35 dereva eyabadde avuga emmotoka yennyini abadde amanyikiddwa nga Kagwa Ronald nga ayina emyaka 3 Kasole Vincent wamu ne Lumba Junior owabiri mwena ne Lubega Pasia Novambi kitalo nnyo onyini ddala emyo gy'abagenza mukama James Kisagumya benganda bako atena abemikwa lutalo lwa tribalism dolu kwatidde ddala wansi ine waggulu era nga munnange tuwalabyeko kkono omwana w'omwa ku TikTok nga gamba yagenda kuva yatte maama we olw'okuba Muganda imbo munnange abaganda babatamisizza Uganda era nga ku nsonga y'abantu bangi bavuddeyo ne bajogerako ngenda kubanga nkuteerako obuvidiyo obumu ku bwo n'omukulu Bobi Wine talutumidde mwana naye avuddeyo n'ayogera ku nsonga eyo era ng'ategeezezza nti King Kintu oba Kabaka Kintu fenna gwe tuwasomako mu biseera ebyo okusingira ddala mu primary we tuwasomera ku Kintu oyo n'ennambi era nga munnange Kintu oyo ye yatandika Obuganda oba Akaganda okigambo Buganda tekitegeeza nti no it's a tribe Uganda oba Buganda si tribe Buganda kitegeeza Akaganda abantu abali ewamu kakati gwe ne woba oveeyo ng'oli munyolo oli mu Kiga oli mu Tanzania oba oli ki gwe kasitojja ne wegatta ku Baganda ofuuka Kaganda era n'ofuukira ddala Omuganda so Bobi Wine ayongedde kuno n'agamba nti tulekerawo okupromotinga tribalism kubanga abali mu buyinza bye baagalira ddala okulaba nga temukwata muli mutya kansubire muli bulungi nze Mordekai Mulisa Abaganda basosoze chengendo okwogerako nkulage n'obulimba obukirimu ngenderedde okubeera nga ngatta banna Uganda n'okujja obulimba obuze bwogerwa Abaganda basosoze kubanga basanyuse nga Jeno Eri Tumwine afudde basanyuka nga Jacob Oulanyah afudde kati basosoze Jona Kanyomozi afudde nga tebajaguza yasomesa Museveni Alhaji Runa Kiveidinda yafa gye buvudde nga tebajaguza lwaki bajaguza ku Eri Tumwine n'abalala kyeteekeddwa okwebuuza Abaganda basosoze olutalo lw'ekiyeekera olwatandikibwawo Yoweri Kaguta Museveni mu 1988 nga luganye kyamuwaliriza okugenda okufuna omulangira mu biseera ebyo owa Buganda Ronald Mwenda Mutebi owookubiri okumuleeta mu Buganda akunge Abaganda okwegatta ku munyankole Yoweri Kaguta Museveni mu lutalo balwanyise Obote ekyakolebwa abantu abasukka 500 baafa abasinga nga bawangalira mu bitundu bya Buganda begatta ku Museveni omunyankole awo bwe basosoze era banoonyezza kusosola kati tebamusosola luli kyabulimba ne balwanyisa gavumenti nevaako basosola kati Nobert Mao yabyogeranga ng'afunye okulwanyisibwa okuva mu bamukuba memba ba DP okw'ebyobufuzi nga bayita abasosoze ate be balwana okulaba ng'afuuka ssentebe w'ekibiina ki DP muleke kozesa kaadi eyo ng'ebintu nga munoonyezza ekyokwogera ne kibula siri mu Uganda nandibadde ngamba mpoliriza ggwanga lyange ndi musajja munyankole bazadde bonna abanzaala babiri tekuli Muganda bonna banyankole kale obusosoze tebuliibwo kyeteekeddwa okwebuuza abantu abaayagalibwa ennyo nga Kyagulanyi bwe yagambye abantu abaayagalibwa ennyo ne baweebwa emmere ne balabirirwa amazzi n'abamu ku bazadde ne bawaayo abaana baabwe okulwana n'abayeekera batuuka batya okukyayibwa bwe baava mu nsiko baayanirizibwa embuutu zaavuga baawaana Museveni olwaleero Eri Tumwine bwafa ne bajaguza oteekeddwa okwebuuza kivudde ku ki ogezeeko okutereeza ekyo nze nga alabire ewala mugandange nyinza okugamba nti kino kikyali kituuza ndaba nga baakatandika butandisi nyinza obutakiwagira kye bakola ne bandibanga obusungu bugenda kubakozesa n'ekisingawo tutereeze obukyayi buno gye buvudde okusinga okulamula abantu abakikola nti abo babi kubanga Baganda nedda ko ku nsonga y'omukyala eyakubyewo omwana munnange nga bwe mbategeezezzaako emabegawo nti abantu bangi munnange yabatabudde era nga jjajja yinjuli aho batumiyita Isma Walaxi ayina kyayogera ku nsonga eyo ngenda kubanga mbalekerako ka video tusinkane mu video dako bye bye mweraba weka kibambi kavudde mu bafu ne kagwa da kawelekeze sapatu ziyeza jihadi alukaida bannange namu kasaya badde mukambo omukazi n'omuleke wakana akuba omwana bwati
nava mu bafu nago wansi nasira obwo obusungu bwa mwami butamutusa ku ntiko buno step mother obwedda kadire nnugo obwo mwami teyali sesedeza akabeza oba teyaka tusiza ku ntiko obwo mwami yazenga kamuwulira ku luno alekalina we yasoose nekayo kakabateeka ke nooma nekakukuba nga muzeeyi taliwo banayo obustep maza bwali bwantama bana abakazi balaba akikaki banayo obusungu nga buba bungi kyemugamba okutuusa ku ntikko bwe buno obusungu bwekikuleetera mugitulagirire nnoti ebeera wano ku ssaawa mukaaga naye ntu nakusibako mutuusa ku ntikko gy'otomanyi weeri naawe gy'ogenda gy'otali nti olinayo ttooki otunulayo oyingira buyingizi bwogezesa buddako eno buddako eno naye ma omuntu natamanya nti oyinza omisingeki entikko obusungu n'abusa ku mwana wo don't beat our children simply because you didn't get enough sex from me we are not machines bw'oba omanya akantu akakutwala ku ntikko kandage ngambe kakoone kera nja kukakoonako naye mulinga abagaa nituyingira netooki nga tulabayo tugezesa bugezesa noddako eno noddako eno noddako eno noddako eno n'oyambuka n'okkirira ate awamu tewambukika okitegeera wagumu waliwo amayinja yinja kati mutya nnyo omusajja n'ogezaako kokofinga n'obako kokofinga kati mwadda ku lwasalindi mubutabuusi wotameroni mulemeddwa okukolesa omulimu gwagwo mwaba mugulisa emmere abasajja ne mudda ku wotameroni abakazi ne mwesiba ku muzindaalo niriige mbaali ku muzindaalo mulimu n'emisiwa nigimwerigalo nga kiki nnyo siyogedde vidiyo eno to put you down naye vidiyo eno esinzidde ku vidiyo zetulabye ezituuka neziraga obusungu bwe mulina obungi ennyo netwebuuza buva ku ki menopause oyo muwala yabadde muto mukazi ali mu menopause yanyiga amangu kasaka lya akasomyako ekikazi kamuvaamu naye afuuka nga musajja nini olaba omukazi n'akuba omwana bw'atyo obwo obusungu si bwa mwana bubwo musajja kakazi wakaleeta ate n'okalumya enjala ate n'ozaala omwana n'omulekawo allah bakubye twayibwe bakubye twayibwe mu bafu esapato nga kakaala tata abakazi bonna bali balina omutima omugumu era genderera nnyo bubale omuntu n'otambuza akakonda akawanvu bweka naawe omusajja kagezeemu nga kogenda otambuza ku mikolo mu ndongo ozine bazinisa akakondo situluleto situluleto najja mukagweye nga kampi naye nga buli ssaawa akeekakamu weewe waafiitinge nkunnyonnyola ekitonde kye bayita woman kizibu nebakuliyeetinga empale eringa oluwuzi gweoyinza okwambala oluwuzi ne lukubeeramu nolunaku lulamba nti yempaleyo women nebagenda nebagala abasudaani fe abasajja twalaba abasajja abasudaani nga bazze wano n'obuwanvu abakazi abaliko n'okubabbawolaini n'okukalambala kwabasudaani nga buli muntu ala omusudaani ande women love the sudanese they have kids with sudanese they are just tall but they are soft nomwa wangi they are tall sudanese ti omukazi gwe bayita woman oli musajja gwe w'oli awo te osobola okukeera buli lunaku otyo nga buli lwakuyise nga zzanyi ne bwomukonkona ku ddirisa asooka ku meeka apa can you imagine it those women are strong capable and very devoted wakukyawa obusungu buyitirira teri musajja waire ku musajja akuba omwana bwati bukamwe gye buli mukyalo kakuba oluyo olu mu mugongo n'ogenda n'okulaa naye kukuba that's mother women situluleto nayambala akakondo nga munda empala ayambadde luwuzi we lumuyingira eno munda we lumuyingira weyeegira mu bifaananyi alina okwewewa olubuto women ekala ya fesi nassaako eleya nga aiswea oludde olaba ku mukazi we yennyini ayamusuwa mwenna abakazi abasajja baliyo oludde olaba ku mukazi we gwe wawasa yennyini kale mukazi we kyamujukira yennyini kubanga wakati awo walireeya za makeup ezigenzewo tokyazitegeera nebambala obukowekowe ne tutuuka nitubwagala mutalaba mwala alina bukoliko olabanga ati kati agudde eddalu ne baleeta enjala ezibalinga eza sitaani omwana watazambala ate kati olabanga fala naye nga biyala enjala ki ezo women omuntu waafa awaka be basooka okuddukawo ti abasajja bayoze omulambo olumala ogwoza ne bagulinaana abantu bababuuzeeko abasajja mwe ne mudde bwe ne mwasa enku motoka bwetuuka egukimye ne bafuluma abasajja ne mugusitula nemuguteeka ku mmotoka emutwala bamunoonya transport bo ne batuulaku eriko omulambo mune munoonya ezi batwala women omulambo we gutuuka mukyalo emmotoka ne bagivaako ne batuulirawo wansi abasajja ne mugusitula ne muguteeka wansi bo ne batuula emmere nebaawo ne bafumba ne balwanga be balina okugaba ennyama wadde gowa giguze yalina ogiggabira women
Women. Nga ne muguru mwenyini twandi wade tuchegirisa. Bebaje chivara chastitari. Women. Ye mkazi kututategira ne muguru ya tugobi ya woman.